Chadachi minisa w'ensonga z'omunda mu ggwanga Jeno Jeje Odong atutte mu Paalamenti olukalala lw'abantu abaakwatibwa nga lunnyonnyola muntu ku muntu gye baamukwatira ensonga eyamukwasa ne gyali mu kiseera kino. Minisa Jeje ategeeza Paalamenti nti abantu 177 be baakwatibwa olw'okusangibwa n'ebintu by'amagye okwenyigira mu kwekalakaasa n'abalala baali bateekateeka kuleetawo obujagalalo mu ggwanga oluvannyuma lw'akalulu. There are 43 persons arrested for participating in riots. 156 were arrested because they were found in possession of military stores. And 17 were arrested because they were involved in meetings planning post-election violence. Six of the 177 have been released on bond. Kyokka okusinziira ku lukalala olufulumiziddwa kuliko omuntu omu atawandiikiddwako linnya ekitegeeza nti abakwate bali 176. Abuulidde Paalamenti nti olukalala luno lulina ku woofiisi yakulira ebyobufuzi mu poliisi Hassan Kasingye ng'abantu basobola okugendayo ne bakebera abantu baabwe. Kyokka abaddewo enkalu nnampala w'oludda oluwabula gavumenti mu Paalamenti Ibrahim Ssemujunganda bw'atadde minisita ono ku nninga asoma olukalala luno linnya ku linnya. If the Honorable J.J. Odongo can go name by name, tell us the reason where. Ssemujunganda yeewuunyizza owa minisita gye yajja olukalala luno nga ssabbiindi ntono eziyise bwe baali mu Paalamenti yategeeza eggwanga nti abantu bano yali tamanyi gye bali okuggyako abantu 13 bokka. He didn't know where people were. He has now not explained where they have come from. You should be having a regret. Yombaka Obonji Caps Fungaro asabye wasibwewo akakiiko akanoonyereza ku bantu bano abaakwatibwa. We have reached a point where again we need to establish another commission of inquiry. Yes, because these people who are missing, we need to know where they are. Oluvannyuma lw'okukaayana ennyo, minisita asumye olukalala luno ng'abasinga ku bo bakuumibwa mu nkambi y'amagye Makindye. Ssenyonjo Adam is right now remanded in Makindye. Kasosi Wazwa Akasaku is now remanded in Makindye. Lwetute Dennis, he is with the police. Amyuka President w'ekibiina ky'NUP mu Buganda, Mathias Mpuuga, ye ayanjudde olukalala lw'abantu 423 olukontanya n'olwa Minisita Jeje Odong. It's not exhaustive. I tried to follow through my list of 423. Not even a tenth is represented. Surprisingly, the name of the 9 people that were arrested from Mpiji is not, the names are not on this list of 176. That's why I was proposing right to the Honorable Speaker that we could even investigate the circumstances of the arrest and the kidnap of these Ugandans. The minister has read people in military detention. And the minister reading this list is a minister of internal affairs. Now, members are confusing Makindye with Kibuye Police Post. Eri ababaka abadde basaba okukwata abantu kukomezebwe, Minisita Jeje Odong akabatemye nti kisoboka nga bajja kwongera okukwatibwa singa banenyigira mu buzzi bw'emisango. Honorable Sekikubo asked that we should stop arrests. And I am saying that is impossible. Arrests will continue in as far as there is reason to do so. Jacob Olanyanga yamyuka Speaker wa Paalamenti awabudde ababaka abalina amannya g'ababula okugawaayo eri Minisita Jeje Odong banoonyerezebweko nga bwakola olukalala lw'awamu. Let's work on this together. If a family has reported to you that there's a particular person who has not returned home for a period of time, give that name to me and we'll start handling the investigation. Obedi Lutale, ne Rachel Nakasibi bakusakidde eggulire lino. Rabu Kede TV.